Mu December 2023 kampuni ya K2 Telecom egumide eyo wakabaka egenda kuweza emyaka 12 mu mayengo g'ebyempuliziganya era olukiiko lubadde luddukanya emirimu gya kampuni eno lubadde lumazeeko emyaka 7. Waleero Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II asiimye n'alonda olukiiko oluggya olugenda okutandika emirimu gyalwo amangu ddala. Omukongo William Ssekabembe, Executive Director wa banka ya DFCU, omutanda gwe yasiimye okubeera ssentebe ng'abalala kuliko omukongo Michael Kawoya Mwebe era nga ye ssenkulu wa CBS FM, omulangira Crispin Junju Chiwewa, omukongo Robert Kasozi n'abantu abalala musanvu okuweza olukiiko lw'abantu 10. Wabadde atongoza olukiiko luno Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga ategeezezza nti nnyinimu ayagaliza kampuni z'atandikawo okugejja zikole amagoba nga kwogasa n'okukula kubanga zino ziwa abavubuka emirimu okukyusa Buganda ng'oggyeko okuwa omusolo. Ssaabasajja bw'atandikawo amakampuni abaayagala amakampuni ago gakule, tetutandika makampuni balyoke batwogereko mu mawulire nti Obwakabaka bulina amakampuni 10 nga tirina muntu wagamanyi nga tegalina nebigakola bitegerekeka. Twagala makampuni ago gageje. Kampuni bwe zikula ziwa abantu emirimu naddala abavubuka. Kaakati mu Uganda ndo zafana tukimanyi ekizibu ekisinga obunene ebbula ly'emirimu ate ng'abasuubirwa okukola emirimu bavubuka. Kampuni bwe zikula ziweereza mu ggwanika ejjambo, muwanika yeetaaga ssente nnyingi okutambuza emirimu gy'Obwakabaka. Kampuni ziwa n'emisolo mu government nayo yeetaaga omusolo okukola enguudo z'omu Kampala, ndooza n'enguudo endala zonna. Kale okutandika kampuni zino si musono. Okutandika kampuni zino tuli mu kaweefube wa kuzza Buganda ku ntikko. Katikkira agamba nti kampuni zino zisobola okukyusa ensi kasita zifuna okulungamizibwa okutuufu ku ntambuza y'emirimu, n'asaba olukiiko olufuzi okufuba okweyambisa obukugu bwabwe okukuza kampuni ya K2 Telecom. Balondeddwa Ssaabasajja Kabaka abalabyemu empeke. Singa tukibadde bwe kityo tiyandi balonze. Muli bamanyi, muli bakugu, ssentebe owulidde abadde mu banka emyaka b'emeka. Obumanyirivu bw'ofuna awo ng'oli mu kifo ng'ekyo tebukoma ku bya banka, bugaziwa nnyo. Obukugu, obumanyi, obumanyirivu, obumanyirivu. Pulira badokita bali wano bataganjula kompyuta ne bagize eno ne bagiza n'eri. Obukugu obuli awo bwetaagisa nnyo mu kutambuza kampuni zaffe. Ate olw'obumanyirivu n'obukugu bwe mulina, ndowooza nti mmwe bantu omulembe guno Omutebi bye gwetaaga, abanaatuwa amagezi aganaatusobozesa okutwala Buganda ku ntikko. Olukiiko era lusabye okukuuma omukago gwa K2 Telecom gwerina ne kampuni y'ebyempuliziganya ya Airtel Uganda kigiyambe okwongera okukula mu byempuliziganya. Omumyuka w'okubiri owakatikkiro era omuwanika w'Obwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Robert Waggwansibirwa asabye abalondeddwa ku lukiiko olufuzi bongere ku buyiiya kisobozese abantu okwongera okwettanira K2 Telecom. Tuyina essuubi nti bagenda twala enteekateeka z'ekitongole maaso ate kyongere okukula. Nga minisita balambika, K2 Telecom ky'ekitongole eky'Obwakabaka ekya tekinologiya, era mutusuubira nti ejja okuleeta obuyiiya n'ebiringibwe mu tekinologiya. Tusuubira bboodi eno ne kampuni eno okufuna ebintu bye tukoze mu Bwakabaka bye tutunze abantu n'obuweereza eri abantu ba Buganda ne Uganda. Omukongo William Ssekabembe, ssentebe w'olukiiko oluggya, ategeezezza nti kye basookerako kwe kulaba nga obusaaganda oba data bukendeera mu bbeeyi abantu ba Beene basobole okweyagalira ku mukutu guno. Mulaba nti emiwendo gya data gigenza gikendeera, era nsuubira nga bwe beeyama, nga K2 bwe yeeyama banga etadde wa myezi nga mukaaga emabega, tebagenda kukola kyonna ekisoboka okukola ne Airtel okuridusinga ku miwendo gya data. Nsuubira nti bongedde okuinvestinga mu infrastructure, fiber, kitegeeza bino byonna babikola okulaba nti emiwendo gya data gyongera kukka. Abalala bali ku lukiiko luno ye omukungu John Kitenda, omukungu David Mobalaka, omukungu Francis Buule, Dr. Rose Nakasi, Dr. Swaibu Kyanda Kawase n'omukungu Athamawanda. Mark Jackson Kasule, BBS Terefayina, Ageesigika. Okuva embuga.